Bugingo amaze n'ayatulira Susan Makula n'amugamba nti ye ebibyo naye byaggwawo dda era yali ku chapter ndala nnyo soko biwulireko nawe. A breaking news yawedda abambuuza Pastor Bugingo kituufu yatadde atedde Bugingo pipino ambikuletedde muganda we kennyini akasasiza ddala abatana bakulaba ku Munyarwanda mu maaso mugenda kubanga mumwerabirako mwana mboko nange natidde nze kamwaha keyogerera awo nyini ngere kujukiza ka video kampere ka like ameka kasotambula ku speed ya wagulu nnyo etukire obona abanjegadde kumanya kweno information ddala timu Teddy Bugingo mwembe nasinze okulaba mu comment section nga mukuma omuliro awo benyini asigena kubanga ambasusabo njagala mungina bamba plengira kana ka video mumpulire ndowooza mu comment section okegera kwanga muganda yeke nyini kubanga ono yasabira yoko agamba muganda wane wa Pastor Bugingo iranga avudeyo natulira abwino omutuufu ne ka Pastor Bugingo kenyini avudeyo nakola ki nabikalify ngawo nyini nyongera nokujukisa gwe nango lyo na business yangu yagala kulanga nafe number file 373 tunboxing kwa WhatsApp tukubanga tukiyambako okulanga business yo awo nyini katutandikirewo. Bugingo amaze n'ayatulira Susan Makula n'amugamba nti ye ebibyo naye byaggwawo dda era yali ku chapter ndala nnyo soko biwulireko nawe. Mbajjukize n'abataaliwo kati bakitegeere nze mmanyi okufiisa omuntu omulamu amalalo ge ne ngateekako n'omusalaba kubanga abadde mu Kristo oba abadde mu Kristaayo nga ne bw'ombuulira eby'omuntu oyo bye yanjogeddeko manya emizimu gye gyayogedde kuba yafa dda mu bulamu bwange. There are people who do not exist in my life. Nga nakuwuliriza ekiseera ekimala naye kizuula ndi goyina butwa bwokka ate na buli kyoleeta buli kyopulaninga kyakundistroyinga nakudistroyinga future yange kati sikwononerako bukya ku makya ne nga nti omaze emirimu gyo ziikibwa beera mulimbo beera mu malaalo beera eyo nensimbako n'omusalaba omwoyo ogwo Katonda akulamuze kyayagala kati nze nenkola ebyange newabaayo abakyakuwulira bawulira omuzimu gwo ne bajja ne bambuwulira yagambye bwati towedde ne bagamba yafa dda gwe muzimu gwe mwawulidde bw'abanga mulamu mbeera kanani buli lankyawo ajje olw'okuba yafa era tasobola kwera Mukama engalo ez'amaanyi eri abantu nga tebalina kye baŋŋamba kubanga baaziikibwa dda. Naye Bugingo buli mukazi gw'onaafunamu naye obutakkaanya ng'onoba bunobi ng'ovaayo Makula nga akkoledde bintu bingi kiki ekyabayawukanyiza olwokuba yagaana okuzaalira omwana kiki nekasa amuteekako empeta amaka ge agagewa ag'ennansa naago gasigala gage gasigala gage endiga ze zirabye kuba kati era n'omukazi owokusatu gw'ogenda okuwasa era endiga ze zigenda okusonda ennyumba eyo egenda okukola ki endiga ze zigenda okusonda ennyumba ey'omugole omupya oyo gwe wafunye Omunyarwanda. Endiga mwetegeke sente za Pentagon zaggwawo ze zazimba amaka g'ennansa naago ag'amakula kati wakati bagenda balimba ki endiga mmwe era kuba mmwe mubeera ready mujja kusonda. Omukazi ng'amaze emyaka nebba myaka 20 emyaka egyo tegiba mitono toyinza kujja n'omwepankirako oli amumanye ndya n'ensula oba kitegeera amutegeera bulungi era eddogo gundi lyaweereza ne lyaleka awaka teriyinza kukola gundi bulungi era post gye mbadde nkugamba mwami Tugume mbu celebrated couple Pastor Bugingo and Susan Makula alleged separated house. Yes. Ochulaba but they no longer see face to face allegations of witchcraft which Susan Makula imports from Tanzania. Susan Makula yasooka okuleeta lwaki bawayiriza Tanzania yagendayo yasooka okuleeta eddagala lyaleeta ne lireetera gundi kuwunya n'oba nga awunyira Bugingo genda mpola
eddagala lyasooka okuleeta nga liwunyisa Teddy kati Bugingo naaba ng'akoze eki naaba n'awulira ng'oli amuwunyira era yamuvaako mu ngeri eyo lyali eddagala kati Susan Makula ye yalowooza nti bw'agoba Teddy n'amugobera ddala ng'amuwunyisa ate oli ajja kutuula butuuzi katono bwe yakimanya nti ono baawe teyandigenze bw'atyo naye n'akola ki bonna ne beetambulira ate kakati Teddy omumanyi gy'ava tebasaaga sayidi eyo tebasaaga janna gy'ava eyo abakimanyi bakimanyi gye bamuzaala si wangu ogenda ng'oweetegese kakati Susan Makula ye bambi teyakimanya n'atamanya nti ono omukyala si wa muzanyo. Kati eddogo lyajja Tanzania ani alimufunira? Anti kati batuma bantu we balina abayambi baabwe bagenda ne balireeta. Ayinza obutagendayo kennyini naye atuma abayambi baabwe ne baleetera. Baliwo n'amasimu oli omukubira n'alikuleetera n'alireeta. Erimu balisindika nga bali eri bagasindikira ku simu. So akati ensonga za Bugingo bambi musajja watu yewe bwe biba bituufu toteekako musajja watu musajja watu ateka kati because obuzibu kati bwe bubanga yalemererwa mukyala we yasooka nga we kigambibwa nafuna Susan Makula gwe bagambe yajja eddagala Tanzania kati alina ekiwala ekityo mu hoteli ya Colin Hotel bagambe wasula mbu bigambo byakakwenza waliwo ekiwala ekiriwo naye si kiwante ekiwala ekyakyagala bw'aba akyagala then omanyika kati bambi Bugingo Pastor Bugingo muganda wange olaba ebizibu byayita alina psychological torture ekisooka mukyala we yagenda n'abaana n'abamulemesa okubeera nabo yavumanga abaana n'abazaalukuka kakati bw'ava nti kyaleeta ekyo era byebyo omuwala omu n'afumbirwa omusiraamu kwegamba bintu ne bitabukaawo kati abadde akagira bw'ati bakubya amasasi basa omuyambi we gw'amasasi basa omuyambi we kati ate bibadde bikyali awo ate Makula naye n'aleeta ki n'aleeta eddagala naye ng'eddagala eryo ly'Omakula atandika okulireeta dda manya abantu abo oyinza okwanga olirabo n'olowooza mukusooka eyasooka obulogo ye Makula ng'aloga ono ekivundu aveewo ayingirewo akati ate oli naye n'atambula ne bamugamba nti naye Teddy sikiwa nti agenda mu basawo mulokole alabika amaviivi ge Katonda azzeemu essaala ze kankubuulire kino abantu abo batubuuze ffe kubanga ffe twarokoka okumala ebbanga tumanye ebiri mu makanisa amakanisa abantu abo abamu batambuza ddogo lyennyini mutusaasire abatulaba naye abantu abo bamukanisa abamu batambuza ddogo lyennyini kakati bw'ogamba nti oli tagenda mu ddogo oyinza okyogera bwatyo naye ffe tugafuna ag'omunkuubo ne batugamba nti olwaliro yabadde wano ng'ali bwereere wano yabadde mu ssabo lya gundi oli yabadde n'omusawo yamuyisaawo akakola bino ne bino naye nga mukinga mulokole babikola sitaani yayingira dda mu kanisa ey'abalokole ali omwo yeetayanga nnyana sitaani yayingira dda kyovula buli lunaku bulina okugoba mizimu ku bantu era abantu ne baggwa kyakitegeeza nti emizimu mwegiri omuntu asabira ewa Bugingo asabira ewa Ssenyonga asabira ewaani omuzimu gumbeerako gutya buli wiiki n'enzija n'osabira ne gunvaako